Obwakabaka bwa Buganda buzze bukubiriza abantu okuddamu buto okutukiza okusimba emmwanyi nga bwavaayo n'enteekateeka nnamba gye bwatuuma emmwanyi terimba era nga Katikkiro Charles Peter Mayiga aludde ng'alambula abantu ba Buganda wakati mu kubaagazisa okulima emmwanyi. Kyokka okuva ensonga y'okugatta ekitongole ky'emmwanyi ki Uganda Coffee Development Authority ku minisitule y'ebyobulimi etandika, abantu bangi abavuddeyo okugisimbira ekkuuli nga n'Obwakabaka ku mulundi guno tebutumye bwesitukidde. Katikkiro asoose na kulambika ebyaleetera abantu ba Buganda okwettanira okulima emmwanyi. Natula ne bannange bano baminisita mu kabineeti ne mbategeeza ekibuuzo Kabaka kye yali ambuuzizza. Twasalawo tuddemu tulime emmwanyi, kaweefube ne tumutuuma nti emmwanyi terimba. Nga enteekateeka eyo tumaze ojjanjula embuga era nnyinimu n'agisiima. Okwongera ku nteekateeka Buganda z'erina mu kwagazisa abantu okulima emmwanyi, batta omukago n'ekitongole ky'emmwanyi kino ki Uganda Coffee Development Authority ekyagalwa okuggibwawo. Kolagana ne UCDA kyabanguyira bali aba UCDA okutuuka ku balimi ne babawa amagezi ku nnima, ne babawa amagezi ku by'omutindo n'obungi bw'emmwanyi ezirimibwa. Katikkiro agamba abantu ba Buganda gye balaga babadde balabayo nga batandise n'okwenogera ennusu mu mmwanyi, gavumenti netandika okuleeta amateeka aganyigiriza abalimi. Gavumenti yaleeta etteeka ku mmwanyi omwali obukwakkulizo obutategeerekeka, omwali n'okwagala okusiba oyo abaasazeewo okulekeraawo okulima emmwanyi. Twatugamba nti omanye ebiwuka bijja kuva ku nnimiro yo bigende wa muliraano. Nabuuza minisita yajja okundaba mu budde obwo nti bwe mba ntunda dduuka eritunda obuwunga n'emigaati ne nsalawo ndiggale, emmese tezivaayo ne zigenda mu dduuka lyoli, oyo ye nga temunnamusiba n'akolola. Kyokka baali bakyali kugwandiga kuwala mpanju embuzi n'egaaya emmwanyi, gavumenti y'emu n'evaayo n'enteekateeka ng'eyagala emmwanyi zonna ziguzibwe omuntu omu atalina mu mulimu gwa mmwanyi. Asalewo obungi bw'ensawo ye z'ayagala penneti, asalewo ebbeeyi ye gy'ayagala otuwa ye penneti, tamanyi wadde ekikolo ky'emmwanyi bwe kifaanana. Ebyo si bye bagambye eby'ennyonyi etalima muwemba. Sebo olima omuwemba gw'ennyonyi n'evaana nikoggulya, omukazi ono tetumutuume lyagundi lya muwemba, penneti muwemba. Kati Katikkiro yeebuuza ekigendererwa ky'abali emabega w'ekiteeso ky'okuggyawo ekitongole ky'emmwanyi kino. Ffe abakolagana ne UCDA ng'Obwakabaka, ebibiina by'obwegasi ebikolagana ne UCDA, abalimi ba ssekinnoomu abakolagana ne UCDA balaba omugaso gwayo. Kaakati bannabyabufuzi abagiwakanya bakolererani? Agamba omulimu gw'ekitongole kino gulabikako ogwetaaga okwongera obuwagizi. Esaana nakwongera buvujjirizi etuuke buli wamu, naye ne kye bakola kati nga tebalina nnyo maanyi kiyamba. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ku mukutu gw'ogwa X ng'ayogera ku nsonga y'emu yategeezezza nga bwe balina ekiruubirirwa okulaba ng'emmwanyi ezifuluma eggwanga zongerwako omutindo eggwanga lyongera okufunamu. Katikkiro agamba kino tekisobola kukola. Tosobola kuvuganya n'abasika kaawe Bulaaya nga gw'omusiikira Uganda. Oyinza okutta nabo omukago ne musiikira eri mu katale nga muli bannamukago ne mbaako kye mugabana, naye ogamba nti gw'ojja kutwala owuwo. Abyogera ebifa mu katale k'emmwanyi tabimanyi. Agenda okutuuka mu woteeri webanywaka wange eddeka enderi weddemu, tosobola kuvuganya n'abali abamusiikira e Bulaaya. Njogera Luganda oba njogera lulimi ki? Era pulezidenti yalaze nga bw'atajja kukkiriza baleeta nsonga z'amawanga mu nkulaakulana. Katikkiro kino akiyise kiiso kya mbuzi. Naye eyatandise eby'amawanga yabadde ffe oba ali wano mu Bulange? Gy'abeera tebamanyiiyo, lwaki tebamugambako ate ne bagamba ffe? Ensonga y'okugatta ekitongole ki UCDA efuuse nnamulanda okukira amabeere g'embwa nga ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno omukulembeze w'eggwanga yayise ababaka ba NRM nga kiteeberezebwa nti ensonga eno eri ku mwanjo ddala. Andrew Kagwa, Agafeeyo, Spark TV.